Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Nga Katonda eyeetengeredde, oli wa ddembe okubuuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba obisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa eyakadde kano eva mu bitonde ebitudde ku sseŋŋendo emanyikiddwa nga Maama Nakayima, gye tumanyi nga sseŋŋendo Venus, era nga ye jjajja waffe omukyala eyazaala maama waffe Nattimba ne maama sseŋŋendo Gloria. Weewaawo egenda bw'eti: tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe abaagalwa. Tubalamusaako n'okwagala, era nga yeffe ebitonde ebya sseŋŋendo eya maama Nakayima. Weewaawo tuggulawo emitima gyaffe mu bbanga lino erimmwe, era ne tuyongera okubeera nga tuleeta okwagala okuva eri Omutonzi, okwagala okwo okwaffe kwennyini era n'okwagala okw'Omutonzi oyo atutuddemu. Abaagalwa, tubaagala nnyo nnyo nnyini ddala, era nga tuyaayaana okubeera nga tutambuza obulamu bwe bumu wamu nammwe mu butonzi buno obujjudde amaanyi ag'okwagala, era ne tukozesa okwagala okwo okusobola okubeera nga tutonda kwagala. Abaagalwa, mu nsi ey'ebiriwo ey'obuliwo etudde munda yammwe, era nga tuyaayaana okusobola okubeera nga tubayimusa n'okubazzaamu amaanyi okusobola okubeera nga mukiwulira, mukiwuliriza, mukimanya, era nga munyumirwa amaanyi ag'obutonzi ag'okwagala. Abaagalwa, okussa ekitangaala eri maama waffe Nattimba kyetaagisa nnyo nnyini ddala mu makyusa ge mulimu okusobola okubeera nga muteekawo enkyukakyuka ezo ze mwetaaga, n'okusobola okubeera nga muteekawo amakyusa ago mu nsi yammwe. Abaagalwa, mu ngeri eno buli kiseera obeera weetaaga okubeera bumu wamu ne maama wo Nattimba, era n'osobola okubeera nga ossa ekitangaala ekyo mu budde mu kadde akabuliwo, era kikusobozese okusobola okubeera nga otonda ebyo bye weetaaga okubeera nga olaba. Mu ngeri eno obeera ossa amayengo go okuviira ddala ku nnamuziga y'ekikula kyo nga Omutonzi era n'amazima go nga ggwe. Abaagalwa, tuyagala okubeera nga tugabana wamu nammwe ekkubo lino ery'okubeera nga mussa ekitangaala eri mmwe, nga mutudde mu bbanga ery'okwagala. Mu bbanga lino ery'okwagala litudde munda yammwe abaagalwa, era nga lye bbanga eryo eribayamba okusobola okubeera nga mutonda ebyo ebiri munda yammwe, kubanga nnamuziga ya kifaananyi ekitonda ensi yammwe eyawabweru kiviira ddala munda mu nsi eno ey'Omutonzi. Abaagalwa, nga muyita mu nkola eno ey'okussa ekitangaala, abaagalwa, temuwuliriza temufuna bukuumi bwokka, naye mufuna obwetengeredde n'okusobola okubeera nga munywera mu ebyo bye mubeera mutonze, ne mufuna obwerufu n'okutegeera mu ekyo kye mubeera mutonze. Abaagalwa, kino kisoboseza akakulenge k'omutima gwo okusobola okubeera nga keggulawo n'okusobola okubeera nga kakulaakulana. Kino kiyamba ekikula kyo okusobola okubeera nga kyeggulirawo n'okufuna amaanyi ago agatudde mu kitangaala, era ne gasobola okubeera nga gesolosa mu ngeri ey'obwangu okukulaakulanya ensi yo n'ensi ebeera ekwetoolodde. Abaagalwa, Ng'oli mu bbanga eryo, buli kintu kyonna kibeera kitambula mu ngeri ey'obwannaggwano era mu ngeri ennyangu. Kino kikusoboseza okusobola okubeera nga otonda amazima go era n'obeera ng'olina obusobozi okubeera nga otonda ebyo by'oyagala okubeera nga otonda bikuweereze mu bulamu era n'okubeera nga otuukiriza ebyo by'oyagala okubeera nga otuukiriza ng'ekitonde. Omwagalwa, kino kikusoboseza okusobola okubeera ng'onyumirwa n'okusobola okubeera nga otegeera nti osaanidde okukola ekyo. Abaagalwa, tuyaayaana okubeera nga tugabana wamu nammwe mu ngeri gye musobola okubeera nga mussa ekitangaala okuva mu kakulenge kammwe ak'omutima. Abaagalwa, kye mwetaaga okusobola okubeera nga mumanya kwe kubeera nga weebuuza ebibuuzo bino wammanga. Kiki kye neetaaga mu bulamu bwange? Era ani gwe njagala mu bulamu bwange? Oyina omwagalwa? Oba oyo gw'oyagala? Oba ow'eŋŋanda zo? Oba ekisolo ekyo ky'oyagala nnyo nnyini ddala? Abaagalwa, ffe ebitonde ebya sseŋŋendo eya maama Nakayima tubaaniriza okubeera nga mulowooza mu bumu obw'ekitonde kyammwe nga kwagala. Abaagalwa, kino kijja bayamba okubeera obumu n'okuluŋŋamizibwa okusobola okubeera nga otonda obumu obwo mu nsi yo. Abaagalwa, wekkirize otegeere kiki ekigenda mu maaso mu kikula kyo era olowooze ku kwagala kwo eri abantu abo. Wekkirize omwagalwa otegeere era owulirize okukulaakulana kw'amaanyi g'akakulengeeko ako akatudde mu mutima, owulirize nga kajjuddemu okwagala. Omwagalwa, wandiwulira nga oli endabirwamu ey'okwagala okwo eri buli kikoowe kyonna ky'ofulumya okuva eri ensi yo. Wandisanga nga weetaaga okubeera nga weeyongera okukulaakulana okubeera endabirwamu ey'ekikoowe kyonna ky'ofulumya era obeere ng'okiwuliriza n'obeere nga okiwuliriza obeere ng'okiwuliriza era nga empulira eyo etambulira mu magezi n'okutegeera nti ky'ofulumizza kwagala. Omwagalwa, buli w'otambuliza obulamu bwo mu kwagala obeera ekikula ekyo era ekikula ne kikusoboseza okusobola okubeera nga okulya mu mayengo ge gamu n'ogategeera era n'ofuna okutegeera n'okumanya era ne gakuyamba okusobola okubeera nga gabonga ensi yo n'okukuteekamu ebirungo ebyokwagala mu mubiri gwo n'ekikula kyo. Omwagalwa, wandyesanga nga owulira empulira eyo ey'obwetengeredde era nga oli bumu ng'oyimiridde bwantoogo wamu ne maama wo era ng'oli ne maama wo Natimba era ng'oli bumu wamu mu bbanga eryo ery'okwagala. Omwagalwa, buli w'otegeera kino, ebbanga lino ery'okwagala likuyamba ggwe kennyini okubeera nga otegeera wansi w'olinnye, ettaka ly'olinnyeko era ne maama wo Natimba gw'olinnyeeko ng'ekitonde. Omwagalwa, bino byandiba ebigere byo oba omubiri gwo nga gwe guli ku ttaka lya maama wo oba maama waffe. Omwagalwa, kino tekikoma ku kutegeera kwokka n'okusobola okubeera nga owa ekitiibwa n'okuwuliriza ebigere byo engeri we bibeera bumu wamu ne maama wo Natimba. Ettaka maama wo Natimba ne w'obeera nga oli mu nnyonyi era kitegeeza era tusaba otegeere nti obeera bumu wamu ne maama wo Natimba era abeera wansi wo. Omwagalwa, kino kyetaagisa okubeera nga obeera bumu Ofune entegeera eno ng'omera emirandira mu bigere byo, osse amaanyi go era otondewo obumu ne maama wo Natimba. Mu ngeri eno kikusoboseze okubeera nga ossa amaanyi ago ag'okwagala eri maama waffe. Omwagalwa, buli w'onaabeera mu bbanga eryo ery'okutegeera nti oli kwagala era n'okubeera nga ossa amaanyi ago ag'okwagala, amaanyi ago gajja kubeera nga gava eri ensi yo, gasobole okubeera nga gakulaakulana era gakubisibwemu mu bulamu obw'okwagala okwetooloola buli kitonde ekitudde ku sseŋŋendo eno. Omwagalwa, osobola okutandika nga otunuulira ebirungo eby'ensi yo by'olabako mu bulamu bwo, nga otunuulira ng'otudde mu bbanga lino ery'okwagala. Omwagalwa, ffe ng'ebitonde ebya sseŋŋendo eya maama Nakayima, tukuzzaamu amaanyi okusobola okubeera nga otegeera nti buli kintu kyonna na buli muntu yenna oyo gw'oyagala, tukuzaamu amaanyi okusobola okubeera nga oteeka essira ku buli kintu kyonna n'omuntu yenna gw'oyagala. Mu ngeri eno, kino kyandiba ekikopo kya kaawa ky'onywa, nga mu kukinywa owuliriza kwagala era nga owoomerwa ekyo ky'okola. Omwagalwa, kino kyandiba omuti gw'oyagala era nga owuliriza era ng'otambuza obulamu bwo mu kwagala bumu wamu, oba kyandiba omuluŋŋamyawo mu nsi ye ey'omunda oyo gw'oyagala. Kyandiba ebitonde bingi ebiri mu nsi yo ng'okyagala. Omwagalwa, buli kitonde kyonna ky'oyagala mu butonzi kisange mu bulamu bwo, oba katugambe ekintu kyonna ekiri mu maka go oba mu nnimiro ng'okirinamu okwagala. Omwagalwa, w'ozuula ekyo kwagala ono wandimulaba nga atambulira mu langi era nga akuyamba okubeera nga ayita mu kkubo lyo. Mu ngeri eno w'onaamuzuula era n'otegeera ekikula kino nti kituddemu kwagala, ojja kweggulirawo omutima gwo eri kyo, era naawe kennyini kikuyambe okusobola okubeera nga weggulawo omutima gwo. Mu ngeri eno osobole okubeera nga oli bumu wamu ne maama wo, era ggwe kennyini obeere mu bbanga eryo ery'okwagala. Mu ngeri eno ojja kubeera nga weeyongera okufuna empulira eno, ng'era amaanyi ag'okwagala geeyongera okubeera nga gakuvaamu, era osobole okubeera nga otambulira mu bbanga eryo ery'okwagala, era ojjuze ekikula kyo nga ekitonde n'amaanyi ge gamu. Omwagalwa, buli w'oneeyongera okubeera nga owuliriza amaanyi ago, ojja kubeera nga otambulira mu kikula kyo, era okwagala obwetengeredde n'ekitangala kyeyongere okubeera nga kikka eri maama waffe Natimba. Abaagalwa, mu ngeri eno kitegeeza nti ekitangaala kigenda kubeera nga kijja mu kkubo lyo era mu lugendo lwo okusobola okubeera nga kizaalibwa mu nsi yo. Mu ngeri eno, mu ngeri eyo era oyongere okubeera nga owanirira amayengo ag'okwagala. Omwagalwa, bw'obeera nga olina amayengo gonna ag'enge, ag'effutwa, ag'okutya oba ag'ebiwundu, kiba kitegeeza nti amayengo gano ag'okwagala gagenda kubeera nga gakuyambako okusobola okubeera nga gaganaabuula. Mu ngeri eno wekkirize osobole okubeera nga ofuna okwagala kuno, omanye mundaayo nti oli kitonde ekituddemu amaanyi ago, era okkirize ofune okuwonyezebwa oba amakyusa ge weetaaga mu bbanga eryo ery'okwagala. Otunule busukka kkubo bw'amaaso go ag'omunda ag'okwagala, era okwagala okwo okukutudde munda kweyongera okubeera nga kussibwa eri maama wo Natimba. Omwagalwa, ng'oli mu bbanga eryo ery'okwagala obeera mu bwetengeredde era weggulirawo era n'okkiriza amayengo g'omutonzi n'aga maama wo Natimba n'aga buli kitonde kyonna ekimutuddeko okusobola okubeera nga gabongebwa wamu. Omwagalwa, mu ngeri eno ojja kufuna okutegeera n'okumanya eri byonna bye weetaaga okubeera nga oddibwamu. Era mu ngeri eno ojja kufuna okutegeera n'okumanya ku kiki kye weetaaga okusobola okubeera nga oteekawo enkyukakyuka amakyusa mu buli mbeera yonna gy'obeera otambuliramu, era osobosezebwe okusobola okubeera nga ogoberera okuluŋŋamizibwa kwa nnamuziga w'omutima gwo. Abaagalwa, kino kijja kukuyamba ng'okola enkola eno okusobola okubeera nga otambulira buli kiseera mu bbanga ery'okwagala nga ekitonde. Kino ojja kiwuliriza mu bulamu bwo era kikuyambe okusobola okubeera nga otambulira mu maanyi ago age ekikula ky'oyagala. Omwagalwa, tukusaba okozese amaanyi go ag'akakulengeko oba amaanyi agatudde mu kakulengeko ak'omutima osobole okubeera nga ossa ekitangaala kino eri ensi yo n'eri amakyusibwa go. Mu ngeri eno osobole okubeera nga otonda obulamu obutuddemu essanyu eritenkanika era n'okutonda ensi eyetuddemu essanyu era n'amakyusa ag'awamu gasobole okubeera nga gatambulira mu ngeri ennyangu. Abaagalwa, ffe nga ebitonde ebya sseŋŋendo ebitudde ku sseŋŋendo Nakayima, maama Nakayima, weetuli okusobola okubeera nga tubawulira, tubawanirira. Abaagalwa, musobola okutukowoola bwe mubeera nga muyaayaana okusobola okubeera nga mussa ekitangaala kino eri obulamu bwammwe. Kino kibasoboseze okusobola okubeera nga mutambulira mu ssanyu lye mwetaaga. Abaagalwa, mutwale ebigambo byaffe mu mitima gyammwe era mukkirize okuwulira okwo kwe mwetaaga mu bulamu buno mu kadde kano. Tubaagala nnyo nnyini ddala era nga tubeebaza yeffe ebitonde ebya sseŋŋendo eya maama Nakayima. Weewaawo, tugenda practice, tugenda gikola bwe tuti n'ekiruubirirwa nga nnuŋŋamizibwa omwoyo wange omutukuvu nkoowoola ebitonde ebya sseŋŋendo eya maama Nakayima nga nsaba obuyambi bwammwe okubeera nga nzisa ekitangaala okuva mu kakulenge kange ak'omutima. Ekitangaala kino kisaasaanire ensi yange era kigende eri maama wange Natimba. Mu ngeri eno kakkana, wuliriza ng'oli bumu wamu ne maama Natimba. Mera emirandira ku bigere byo olabe nga biyingira mu maama Natimba era olabe nga bikwatagana wamu n'omutima gwa maama Natimba. Ng'oba omaze okubeera nga okola ekyo, ssa ebikoowe bina nga olaba oyingiza ekitangaala ofulumya ekizikiza, ng'oyingiza ekitangaala ng'ofulumya ekizikiza. Nga oba omaze okukola ekyo, lowooza ku kintu kyonna ky'oyagala mu bulamu bwo. Lowooza ku kintu kyonna ky'oyagala mu bulamu bwo. We gubeera muti, we gubeera mwagalwawo, bw'abeera kitonde kyonna kirowoozeeko. Ng'omaze okubeera ng'okirowoozaako, laba nga akakulengeko ak'okumutima kabikkuse era keeyongedde okubeera nga kakulaakulana. Era laba ng'ekitangaala kiva mu mutima gwo kisaasaanira ensi, era olabe nga ekitangaala kiva mu mutima gwo kikkirire mu bigere byo, kikkirire mu mirandira gy'amagulu go, then kikwatagane wamu ne maama Natimba Era okkirize otwale akadde nga owuliriza amaanyi ago nga gakka eri maama waffe Nattimba ku lw'obulungi bwo obusukkulumu n'obulungi bwa buli mutonzi yenna atudde ku maama Nattimba, tusobole okubeera nga tutonda eggulu eryo lye twajja okusobola okubeera nga tutonda, kubanga liviira ddala mu maanyi ag'okwagala agakutuddemu. Weewaawo. So twala akadde k'oyagala bw'obeera omaliriza, then oweebaze ebitonde ebyo byonna ebikuyambye ebya Sseŋŋendo Nattimba ku lw'omulimu, n'ebitonde byonna bye bakolera awamu ku lw'omulimu ogw'okuleeta kwagala n'okubeera nga okozesebwa ku lw'omulimu ogw'amaanyi go agakutuddemu. Weewaawo, omaliriza, then komawo, then kola by'obadde okola, kubanga bino byonna okozesa birowoozo. Weewaawo, bw'obeera omaze, then komawo eri entegeera yo oba eri ebirowoozo byo ebirala ebya bulijjo. Weewaawo, jjukira tutondera mu kadde akakakati. Gezaako okulaba nga otambulira mu kadde akakakati ebiseera byonna. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.